engini ya Sebugwawo bawo mukyala Jose Sebugwawo yamaze dda okuva mu bulamu obwensi eno kitalo nnyo kitalo ddala wabula bingi ebyetooloolera awo ampuliriza omusajja Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga mu bigambo byo mulundi ogusoose avuddeyo ne yeegaana omusajja Mathias Mpuuga n'ebikolwa bye kaakati nno ebigambo ogenda biraba wabula sooka olabe kantu kano katono nnyo ate nkomyeyo tugende mu maaso. Wewe wanji omululu okoma gwaji badde ngenda kuteerako jjajja caayi ate nno naye awagira gwe jjajja soma embeera jjajja abeeno laba jjajja kwata etaano osirike ne naawe jjajja Museveni abantu bavudde ku by'okubanyumiza okubanuna kwakati omujiji oguliwo tegwali nawo nga mununula tegulina experience yonna yakunywa kate mukulu tebabimanya nako mwatuyamba mwayiwawo omubiri ekyo kati kyaggwa kati tuli kusuula mpya. Ekizibu kya Uganda bali abantu babiri Buganda ne DP kaakati nno oyo y'omu ku basajja abaawalampa President Kyagulanyi Ssentamu Mitembo naye ffenna tukimanyi nti buli mwaka avaayo na slogan ndala oba avaayo na ngombo ndala oba avaayo awagira kibiina kirala era ng'ono y'omu ku bantu Katikkiro Mayiga bayogeddeko mu bigambo bye byogenda okwerabirako olunaku olwaleero. Bannayuganda bangi abazze nga bakyukakyuka naye ne beerabira nti obuyinza mu Uganda busalibwawo kitundu kya Buganda kubanga Buganda erimu abalonzi kumpi miliyoni 11 mu Uganda yonna era basalawo kinene nnyo ku kalulu ako wajje kalaga bali mu kopa ensi eye Kenya erina abantu ekitundu abacukuyu bali miliyoni 15 era bo bamanya nti obuyinza be babusalawo mu ggwanga erya Kenya ku miliyoni 45 ez'abanna Kenya miliyoni 15 bacukuyu era be basalawo ani agenda ku ntebe ey'eggwanga erya Kenya. Kino nno kyali madda bannayuganda kubanga naffe tuli miliyoni nga 45 ku 5 ez'abantu naye nga miliyoni 11 ziva mu Buganda zisalawo kinene nnyo ku balonzi oba oliawo ani agenda okugenda mu ntebe ani atagenda kugenda mu ntebe. Kaakati nno ngenda kunyumiza ebigambo ogenda biwulira wabula bino byonna ng'omaze obbiwulira n'okubitegeera ebigambo biva ku Ssaabasajja Kabaka nabyo ogenda bitegeera ebiva ku Katikkiro Charles Peter Mayiga nga bwe nkunnyonnyodde ogenda bimanya ne basajja b'Empuuga n'Abeedi Bwanika ono amaze n'abanaabira maaso ebigambo n'abikyusa n'alya ebigambo bye wabula tetumanyi lwaki ayogedde ebigambo bino kubanga bano basajja banyaanyiibe infanfe kaakati bw'avaayo n'ayogera ebigambo nga bino ng'ate bikoona basajja be awo naffe twewuunya wabula ajjukira mwami Museveni nti akozesa abantu bano sayidi A ne sayidi B asobola okubeera ng'abakoonaganya oba oliawo ng'alina kyalengedde ng'alina kyabaze ye nga ye ekimuyisaawo okugenda mu maaso. Kakati nno sijja kubeera nga nandagga ngenda kusooka nkusaba ompere video eno ekigalo mukwano gwange gwe eyakatweyungako nkusabe nawe osubscribinge ku mukutu gwaffe anti guno gwe mukutu ogw'enkyukakyuka ogwa AKTV Media Uganda mu Uganda gwokka wojja amawulire ag'enkyukakyuka. Kaakati ate y'omulongo wase omuluutansoze ennamba nga bw'ogiraba ku screen oyo atuyamba mu bizibu ebya buli ngeri buli kizibu kyonna ky'otuddemu oba mukyalo oba mwana oba mwami oba maka ga Yugo oba baana oba mirimu oba promotion zaagaano oba visa onoonya mpapula ebigambo bino byonna bikulu nnyo ng'okonye ku nnamba ye ne bw'oba oli bweru wa Uganda. Kaakati nno katandike n'akatambi kano Pulezidenti ng'atwagaliza amazaalibwa amalungi bwe tukavaamu bwe tuti awo tugenda okusumulira ebigambo biri bye nkugambye n'ebirala bingi nnyo ate lwogome mu video yaffe ey'olunaku olwaliro. Mbaaniriza nnyo mwenna abali okumpi n'ewala nze Eke Master tutandise bwe tuti. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Dear friends in the diaspora, I want to take this opportunity to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you for all the work that you're doing. Thank you for all the lobbying, for all the pushing, for all the offices that you knock on. This year has been amazing. Let's make next year even amazinger. I mean more amazing.
kale ewa president tuvuddeyo sinza kubeera nga ng'ano kayisawo kubanga ye mukama waffe atutwala mu kintu kino okutukulembera mpaka mu nsi ensuubize. Kaakati nno waliwo amawulire ge nakutegeezezza koonako olw'eggulo nti waliwo enteekateeka ez'abakulu bano okuteekawo lockdown nga bagamba nti waliwo ekirwadde ekyabalusewo ekikambwe ekiyinza okusaasaanira abantu bonna. Era ekirwadde kino omusajja Fred Kajubirumbuye yakyogerako dda emabega n'agamba nti waliwo enteekateeka. Jukira nti ennaku zomwe zaalinga 8 omusajja ono we yabotolera ebyama nti waliwo meeting eyatuula wali ekibuli mu bakulu we batuula aba poliisi ne bagamba omukyalo ono akulira ebyobulamu ajja ateekewo ekiboozibozi mu bbanga ttono nnyo nti waliwo ekirwadde ekibaluseewo nga kirwadde kino kireetebwa omusujja gw'ensiri. Era ekirwadde kino abantu bagemebwa ekifuba okuva ku myaka 9 mpaka ku myaka 45. Kaakati olwo oluvannyuma babakake bagende mu lockdown bannange wulira ebigambo olwo nga akalulu 2026 bwe kasembera abantu babamanyize lockdown tugende okutuuka mu campaign nga abantu bamanyira ddala lockdown nga tewakyali wasobola kubeera nga yeetaaya yadde okutambula yadde okufuluma okuva mu njuye olwo lockdown erume campaign Mwami Kyagulanyi bazimulemese bwe batyo. Kaakati nno ebigambo bino sooka obirabeko byemabega omusajja yabirengera era waliwo n'omukyala avuleo n'akakasa nti okusinziira ku bigenda maaso Fred Kajubirumbuye buli jaamu wakanya naye kaakati akakasizza nti ono omusajja ebigambo waliwo ababimuwanga bamunda nnyo si byasamwasamwa si propaganda si parapase. Teweewuunya gye bujjako katono nga Minister of Health Dr. Ruth Aceng kubanga Dr. Ruth Aceng yayitiddwe olunaku lwajjo yayitiddwe olunaku olwokutaano ku kitebe kya kitebe kya Chiefs of Military Intelligence n'aweebwa ebiragiro okujja mu wiiki ejja oba okujja mu wiiki ejja neke mwabiza ayinza obutajja okubuulira ensi Uganda nti waliwo obulwadde obugudde mu ggwanga nga buno buvudde ku musujja gw'ensiri nga bujja kwetaagisa okugema bannayuganda bonna nga nina bugisimufungize n'okutandika wiiki ejja. Era kino bakyetaaga okuba nti kigenda ttandika nga bagema abantu wakati w'emyaka 9 ku myaka 5 naye ng'okusingira ddala bagenda gezaako kutagetinga abantu abo baagala mu opposition ne mu family ze baagala. Kino mukirinde ku radio stations TV zonna zibadde zimaze okutegeezebwa nti ensiri omusujja gw'ensiri gugenda kuba gw'abaluse mu ggwanga bagenda teekawo okugema okw'ekikungo nga bagenda kukozesa mu ggwanga lyonna okugezaako okuziyiza obulwadde buno. Naye ekintu kino kya bulabe nnyo olw'ensonga nti bagezaako nnyo kuyisaawo ddagala lyabwe. So njala mutegeere ebintu bino nti babikola kagendere ng'omukadde akogga okugezaako okutta bannayuganda. So njala bategeeza mwenna mubeerawo ya ku nsonga zino wamma kankadde mu luzungu. Kati bino byonna ng'omaze obbitegeera n'okubeera ng'obiwulira n'obimanya gwe munnayuganda wenna ali mu nsi yonna gy'oli oba oli mu Uganda weesibe bbiri kubanga ebigambo bitandika bwe bityo ng'ebyokusaaga wabula gye bikomekkereza ng'ekinyusi kya vidiyo kye tuliko olunaku olwaleero omaze okubeera ng'okirengera ng'ogamba nti abasajja baayogera abasajja baatugamba twalowooza nga byakusaaga amazima gennyini ebintu bituufu. Kaakati nno ebyo ng'obitadde ku mabbali njagala nsooka nkuyiseko ew'omukyalo ono katono nnyo waliwo ebigambo ebyamutuuseko bannange era omukyalo ono ye yakakasizza nti ebigambo bye twogera bulijjo ku mukutu gwaffe ogwa AKTV Media ebigambo bituufu tuba tetubalimba era tuba tetubali propaganda wabula ebigambo bituleeta gaba mawulire gennyini agawedde emirimu nga tumaze okuba ttooki obanga abakugu bamaze okubeera nga bakuba ttooki bwe bakuba ttooki mu bigambo ebyo ne tubikuŋŋaanya ne tubikuleetera wano n'osobola okubeera nga naawe obirabako n'obitegeera olwo n'okakasa nti mukwano gwange ampuliriza eyakwalula eba esiiridde. Kakati omukyalo ono yabadde alina emirimu gye gyakola era ng'agikolera mu bitundu ebya Owino oba giyite senti bali ku ddembe maketi. Kaakati wano we wali okulya n'okkombeso wani jjukira nti abasajja bano ab'omu Owino ekitundu ekyasooka omusajja Hamu yakibabbako era njagala ojjukire nti ekitundu kino kyasooka kukoleezebwa muliro ne guzikizibwa ekya paaka yaadi ne baddamu ne bakikuma omulundi ogwokubiri ne guzikizibwa. Kaakati ne baddamu ne bakikuma omulundi ogwokusatu olwo gavumenti n'egamba abantu nti muveewo nti tugenda kuddamu kukkiriza muntu n'omu kuteekawo kayumba kubanga mwekoleezaako omuliro mujja kweyokya tufiirwe obulamu bwammwe. Kaakati abantu bano oluvannyuma lw'okubeera nga baagobwawo olw'okuba okyenfunda n'enfunda eziddiriŋŋana kaakati basajja battu buli omu n'anoonya gy'adda. Kaakati
ebyo bwe byamala okufaanaganako bwe bityo omusajja Hamu najja n'agolomolawo oguzimba ogunene nnyo gwe mulabaawo oguliraanye ekisaawe ky'ennakivubo ogumayiddwa nga Hamu shopping mall. Kaakati oguzimbe guno ensi ne yeebuuza lwaki gwayimirirawo nga bannayuganda baakabookera emirimu gyabwe bizinesi zaabwe emirundi 3 egy'omuddiriŋŋanwa, era lwaki olwagobawo abantu bano ne bakubawo ekibaati bagenda okugjawo ekibaati ng'omusajja Hamu ono ataddewo ekizimbe kino, era ensi ne yeebuuza Hamu ono amaanyi agajjawa. Kaakati ne wabawo amawulire agafuluma nga gano galaga nti Hamu baali bamuwadde n'emyala gyonna egy'ennakivubo abeere ng'agizimbako, nti n'akatala akannakivubo akaasigalawo kaasolwamu ploti 3 era ng'abasajja Ssekinoomu baazigabana. Kaakati ebigambo ebyo byali bikyatambula Fred Lumbuye bw'atyo n'avaayo ne bwino era tuwamubawa wano. Kaakati nno bwe tebuli butyo omusajja Hamu n'atandika okuzimba ku myala era nga Fred Lumbuye amawulire ge yafulumya mu ntandikwa nga bwe nabagamba. Kaakati omukyalo ono abadde akyali awoza kapolotika ng'akoomuowino ulire ebigambo bwe bigudde n'avaayo n'akabira Fred Lumbuye bye bino sooka obiwulire naggambye tutambule lumu. Omusajja gwe bayita Lumbuye naye yagamba nti emyala okuva ewa Kiseka bagiwadde Hamu okugizimbako amaduuka. Yakyogera ennaku z'omwezi nga 2 mu Gw'omunaana omwaka guno, naye bw'olaba nga kituukiridde era teyakoma ku ekyo n'agamba nti n'owino bagisalamu dda polotes 3 era n'amenya abantu be baaziwa kwe kuli Hamu, kuli Kitandwe, kuli Sudiira. Naye bw'olaba nga ekyomwala kituukiridde awo wentuukira ne ŋŋamba nti Mukama Katonda ono ateebaka taasa abantu. Tugambe nti Lumbuye ebintu byayogera kati bituufu. Nali mbibuusabuusa naye bwe kimala okutuukako olwoga nti ng'obw'omuganda bw'agamba nti omala kwekoona. Naye ebigambo Lumbuye byeyogera ennaku z'omwezi nga 2 mu Gw'omunaana bw'olaba nga bituukiridde obaamu n'okutya. Kaakati nno ebigambo bye byonna kugamba tubiseetula mpola paka gye tubituusa gye bikoma, olwo naawe n'osigala ng'otegedde ebigambo nti tweyogeza bweyogeza ebigambo nga bituufu okuva ku bwino ow'omuntu oyo gw'aba atuwadde. Jjukira nti nagamba ku mukutu gwaffe wano tetuleeta mawulire ago oba oliawo aganyigiriza omuntu wa wansi, wabula tukwekulayo ebyo ebiri eri wansi abasajja bye bakozesa okubeera nga batunyigiriza. Tukuwa amawulire ago abasajja ge bakozesa okubeera nga batwalako ensi yaffe. Tubikkula amawulire ago ne tuzuukusa amawulire ago ng'otagenda kulaba ku TV yo oba ku radio ng'abasajja bagataddeko. Kaakati nno mu ntandikwa nakunyonyodde Katikkiro Charles Peter Mayiga ebigambo byamwokya musajja we tunaabaako emboozi gye yakola oba yali agenderedde oba yali tagenderedde ku ffenna tewali amanyi, era siyinza kugamba nti nno bituufu yabyogera bijja ku ntobo ya mutima gwe oba baamuwandikira sikuriputi n'abeera nga yasoma bisome n'abirivisinga bwe najja mu bantu n'abyogera, oba yabyogera agenderedde oba yali ayogera ku Mathias Mpuuga oba Abedi Bwanika oba Kazibwe Bashiri oba Jimmy Lwanga oba Twakagabo oba ye kennyini kubanga tulabye abamu ku bantu abakola ensimbi mu bya politics wa Uganda nga n'omusajja ono bamusongamu olunwe mbu naye kwali ku bantu abakola ekyokubeera ng'oba oliawo naye alya mu lulime n'alya ne mu luzise. Kaakati n'ebigambo bye bino sooka obiwulire by'omusajja ono Katikkiro yennyini Charles Peter Mayiga ng'abyeyogerera, wabula nga abantu bakitapuse ne bagamba nti bigambo bino mbu yabiweerezza Mpuuga, mbwera ne ku mukolo gwa Mpuuga ogwali e Masaka omusajja ono yali alina okuba omugenyi omukulu naye yagaana okugendayo, kyokka nga n'omulala ogwakolebwa ogwa DA oba giyite Dealers Alliance ogwakolebwa mu kibuga Kampala era omusajja ono yagaana okugugendako. Kaakati ate nga y'omu ku nfanfe ow'omusajja ono Mathias Mpuuga. Kaakati byavuddeyo n'ebigambo bye bino njagala obiwulire naye tubijje mu ddiiro. Kyannaku nnyo nti producer agezezzaako tuwa eddoboozi ery'akatambi kano naye liganye olwa copyright claim oba copyright strike ziri mu ddoboozi lino tetusobodde kubeera nga tuli kuzannyira, wabula mu lufuutifuuti ebimu kubadde mu ddoboozi lino omusajja ng'agamba ebyobufuzi abasinga bakayita kazannyo, era kyova olaba ng'abannabyabufuzi ab'omululu bangi nnyo be tulina ensangi zino abo abava ku mulamwa ne basalawo okubeera nga bagoba bugobi ssente olw'okubanga tebalina mwoyo gwa nsi yaabwe, tebalina bwagazi eri bannansi, tebagoberera ebyo ebirina okubeera nga bigobererwa naddala ssemateeka. Ate n'ekisingira ddala okubeera nga kikulu nti abantu bano omulugube
gwe gusinga okubeera nga gubavuga okusinga amazima. Kakati omusajja agamba nti abantu bangi ye balaba abamu na mikwano gye naye nga ekyabatwala mu kubuweereza takitegeera. Abasinga bonna nga bafaayo kimu ssente zokka, nsimbi zokka. Kakati fena ne twebuuza nti omusajja ono ebigambo bino yabadde abiwereekereza ani? Baani abo bamuli ku lusegere naye nga balya mu lulime ne balya ne mu luzise? Oba omusajja ono naye bamwogerako nti alya mu lulime alya ne mu luzise? Tabanga naye yabadde yeeyogerako kubanga abasajja bagamba nti omusajja ono mbu naye akolera mwami Museveni era amaloboozi gayitingana enkya n'eggulo agagamba mbu naye si mwerufu nnyo ng'ate bw'ategeeza ensi nti mwerufu. Jjukira nti ono ye yasinga ng'okkubiriza abantu nti balime emmwanyi, emmwanyi terimba. Era ono y'omu kubaagabanga endokwa ez'emmwanyi mu Buganda. Wabula kyannaku nnyo nti endoka ze baagabanga ez'obwerere kaakali essaawa zino bandibanga abasajja baali baluse bulusirukwe okubeera nga bazitugabira ffe tulime nnyo emmwanyi nga nnyingi. Kaakati bo batuuka ekiseera bagambe nti emmwanyi tuzeddiza olwo baditamininge purayisi ey'emmwanyi zino kubanga batuwanga endokwa ez'obwerere. Kaakati olwo ebbeeyi y'emmwanyi bagisale olwo basobole okweddiza ssente ze baatugulirangamu endokwa ze baatugabiranga ku bwerere, olwo basobole okubeera nga bo beegaggawaza, olwo munnayuganda asigale nga munkuseere nga mwavulunkupe. Oba oli awo nga bagamba mbu omugagga tafugika. Kaakati ebigambo bingi omusajja byategeezezza ono n'agamba nti bannabyabufuzi abandi badde abatuufu be bagoberera enkola ey'amateeka, be bagendera ku maanyi ag'abantu, be bagendera ku birowoozo eby'abantu, be bakola ebituufu, bebo abatagoba ssente nga boolaba omuntu bw'anagoba ensenne ey'omusana. Naye bannabyabufuzi bangi abasinga bagoba ssente, abalala bava ne ku mulamwa ne basalawo okutunda emyoyo gyabwe ne bakola ebyo ebitasaanidde, ne basalawo okutatana ekitiibwa kyabwe ne kaalya yaabwe mu byobufuzi maaso eyo neefiirawo. Lwaki? Olw'omulugube, olw'obulabbayi, olw'okwagala ennyo ensimbi. Omusajja ebigambo abyogedde naye nga bannayuganda bangi abagamba nti naye y'omu ku abo abatunulira ennyo essente okusinga obuweereza. Era mwenna mujjukira ebyaliwo Ssaabasajja Kabaka bwe yali amaze okutwalibwa mu ggwanga erya Namibia. Ebigambo bingi ebyayogerwa mpaka na kati tebibuulangayo kubeera nga bivaayo mu butuufu bwabyo. Era emikolo mingi nnyo gye tulabye ng'omusajja ono yagibeerako nga Kabaka tabeerawo. Era emikolo mingi gye tulabye nga Ssaabasajja Kabaka kati ng'ogwali e Namboole okuggalawo emipiira egy'amasaza. Ssaabasajja Kabaka yali e Namboole naye kyannaku nnyo omupiira yagulabako eddakiika 45. Eddakiika 45 Ssaabasajja Kabaka teyazimalaako. Era ekikopo kyagabwa Katikkiro. Ensi ne yeebuuza lwaki Ssaabasajja Kabaka ayiseewo omweyokyooyokyo n'abeera nga talinze na mupiira guno kuggwa, olwo n'atambula n'agenda. Era ne mu kujja Kabaka yajja yekka, era ne Mayiga naye yajja yekka. Kale ebibuuzo bingi nnyo ne ku musajja ono wadde ayogedde ebigambo ebyo naye n'ebibuuzo bingi ku musajja ono oba oli awo mu bannayuganda abagoberera ensonga. Kaakati nno ebigambo bitambula bwe bityo era bitambulira awo nga bwe nakunnyonnyodde osoose n'obyewulirirako. Kaakati gwe kannyininyini oba oli awo onaaba otugamba nti abasajja ebigambo babyogedde naye nga babyogedde ku gundi oba babyogedde ku gundi, kubanga naawe oli munnayuganda ebigenda mu maaso mu nsi yo Uganda obimanyi era obiraba. Kaakati sinza kubeera nga mbikugamba nti oba kino oba kiri, naawe kennyini osobola okubyerabirako ne weesalirawo n'omanya ani omusajja gwe yabadde ategeeza era ani omusajja gwe yabadde ayogerako. Kaakati bino byonna nga bigenda mu maaso, waliwo omusajja gwe njagala okubeera nga mbanjuli olunaku olwaleero. Omusajja ono ajjidde mu katambi ka njawulo era omusajja ono ayambadde bulungi nnyo ekkanzu ey'Abaganda oba gite eya Buganda oba omuleera amini oba omutega nswera gwennyini ogwedde emirimu. Wabula omusajja ono aleese ensonga enkambwe ddala era ng'ensonga zino singa tuzitambulirako oba amagezi ge singa tugagenderako oba oli awo Uganda ne Buganda byandibadde tebiri wano we biri, byandibadde biri mu maaso nnyo okusinziira ku bigambo by'omusajja ono byayogera ye nga ye mu buntu bwe. Kati njagala osooka oli ebigambo by'omusajja ono ofumiitirizeemu ojjukiremu olowooze oba ddala omusajja ono ayagala ensi ye oba tayagala nsi ye. Naye nze ku lwange ndabye ng'omusajja ono aye musajja omutuufu. Ebigambo bino bwe tubikolerako twanditutte Uganda mu maaso n'ebeera ng'eyakabwasi ng'eringa mukene. Abaganda ebintu ebisinga tubikuba budinda, naye ensonga ya power ey'obuyinza Abaganda twetaaga tweyongere tugiyige. Abaganda tulina obuyinza bungi
naye ebintu by'obuyinza ebya power tetubitegeera kikola ki kimala. Era ndowooza kati tulina obuvunaanyizibwa okuyiga n'okweyigiriza ensonga za power. Bassebo ne bannyabo, e Kenya waliwo eggwanga eriringa ery'Abaganda, liina abalonzi miliyoni 13 ku miliyoni 45 ez'Abannakenya. Naye mu Uganda naffe ekitundu kino ekya Buganda kirina abalonzi miliyoni 11. E Kenya tosobola kwogera ku bintu bya buyinza ng'abantu abo Bakikuyu toteeseza na kukaanya naki nabo. Bweba mmere wakiri bagiyiwamu omuki omunnyo, kubanga bo bategeera ebintu bisatu nti obuyinza kitegeeza nti omuntu asobola okukugagawaza n'akwakuwaza. Nze Mwai Museveni simwagala mu bintu bingi, mwagalako ekintu kimu. Yategeera nti bw'otaba na buyinza toba na kintu kyonna. Era n'asalawo n'amala emyaka 5 nga talya mmere ffe tusobola okugirya, ng'abaana be tebasoma, nga mukyala we amwesonyiye. Naye n'ategeera nti bw'alikwata obuyinza ajja kuba n'abaana, ajja kuba ne mukyala we, ajja kuba n'ebyobugagga, era ajagala kuba kakasa abali wano nti President Museveni ne famire ye n'abazzukulu n'abaliddamu tebaliddamu kumanya bwavu nabavugidde kukola ki gye buyita. Naye abantu baffe wano ebyo bibatama, era bwe tubuyogerako nga bakoowa. Bassebo ne bannyabo, ekibiina kyoli mu kyekyo ensonga eyo ngigusiza era tujja kweyongera buli kaseera okugyogerako. Muganda wange Kijjambu wange, nange neyagaliza obubaka bwa Parliament obw'ekitundu kino, ate nga kyo omulangira yagamba nti tugezeeko nnyo mu Buganda okunoonya abakulembeze ab'omutindo. Neneebuuza omutindo kitegeeza ki? Naye nze Lubowa ebyobufuzi bimanyi. Musajja mukugu nnyo mu byenfuna, sobola otya okuba nga si wa muki si wa mutindo. Nange nensalawo nesobola eyo ojje ku bubaka bwa Parliament obwo bwennyini obwa Nansana Municipality. Kakati nno n'aganaafa bagasalira essubi. Omusajja Mpuuga okwekaza kwe takomye ku kwekaza bwekaza ku bino byakola byolabako oba ne byotalabako. Kaakati ono agamba mbwayagala avuganye NUP mu bitundu bya Uganda ebyenjawulo naddala okusinga mu Buganda, era ono agamba ayagala gitwaleko ebifo ebyaba MP ebisinga obungi. Ono kigambibwa mbu atandikidde mu kibuga Kampala, era buli constituency yonna agenda kubeera mbu ng'alondayo omuntu owa DA oyo gwe beekakasa gwe bayita Lwasa Mayinja gwe balabanga mukugu mbu bamusimbe ku muntu wa NUP yenna anaaba yeesimbyewo mu kibuga okwetolola Kampala. Kaakati nno ng'ono agamba mbu n'ababaka bonna abali mu Parliament abo bamanyi nti tebamuwagira era tebakwatagana naye era tebakkiririza mu byakola, era nabano ne baba tebali mu Kampala nga bali mu bitundu ebirala ebya Uganda oba Buganda, agenda kuvaayo abasimbeko abantu mbu kaakati Luwogome ajje abagobe mu Parliament olwo asobole okufunayo abantu ababe abamukkiririzaamu. Kaakati mbu olwo okulonda bwe kunaba kuwedde ng'omusajja ono naye yeesimbyewo kuba pulezidenti mu gusinde gwabwe guno gwa Dealers Alliance. Kaakati olwo ababaka baana baataddeyo mbu babeere bakubiri, babeere abiri be baba basingayo obungi olwo abeere nga leaders of opposition. Era kyabala kye kino, era kigamba nti omusajja ono Mathias Mpuuga mbw'ateze ejjenja limu n'ebinyonyi bibiri. Omusajja ono mbw'agamba ayagala bw'ateekayo abantu nga bangi, abantu bwe banaabalonda etteeka lirijjukira lye baaleeta ery'okuggyawo loopu ery'okumukubako akalulu olwo lijja kuba terikola. Olwo bw'anaaba yalinayo abantu abangi yajja okubeera leaders of opposition, wabula bw'anaaba alinayo abantu batono nga Mwami Kyagulanyi yasinzizza abantu abangi olwo baleete liri etteeka ery'okulonda loopu olwo owa Mwami Kyagulanyi bamusuula ettale balonde owaabwe. Kaakati nno bino byonna bigenda mu maaso nga n'enswera yaffe omusasi waffe ali ku mabbali awuliriza. Sooka owulire ebigambo bino. Mpuuga alowooza tuli basiru, alowooza situtegeera, alowooza yatutegeerera. Kakusimbeko omuntu owulire lwaki wali omugama afulume Parliament. Abawagizi ba Kyagulanyi mu Parliament, ababaka ba Parliament abali ttiimu Kyagulanyi, buli ali ttiimu Bobi Wine
tiimu Ssennyonyi waliwo move bagenda kubaleetera okuleetera omuntu okimanyi waliwo move ey'okubasiguukulula gukasoba ng'oli tiimu Ssennyonyi tiimu Bobi Wine kati toberina akimanyi nti ababaka abawagira Bobi Wine abali tiimu Ssennyonyi abali tiimu Bobi Wine abagamba nti Bobi tasobya ababaka ba palamenti nti bubakeeredde nti kofe kiki enswera yegatuwa ga munda nnyo enswera etutegeezezza netugamba nti kampu ya Honorable Mathias Mpuuga Nsamba nabo tebatudde jjukira nti oluvannyuma lwa bannakibiina ekisinde ekya DP block okumuwandako eddusu nti gwe baagala okuleeta 2026 Mathias Mpuuga Nsamba yavuddeyo n'abagamba nti bwebale kunjagaliza naye sike kaseera kitegeeza nti rwesi tagiriimu eri netutegedde okusinzira ku nswera nti Mpuuga ne ttiimu ye clandestinely wakati mu mpolampola nabo bategese olukalala lw'ababaka be bagenda okusimba ku babaka abaali baagala okumugoba yadde nga yasimattuka ababaka abaali baagala okumugyamu obwesige nti naye aleeta waliwo muvu mpolampola naye nti aleeta ababaka kakusimbeko omuntu owulire lwaki waliwo omugama afulume palamenti kakati nti abamu bannakibiina kya NUP in fact nti bebasinga era nti already erubaga ey'amaserengeta kampu ya Honorable Mpuuga bamaze dde okwidentifyinga bagamba nti Lubaga South tujja kuleeta Aloysius awali Aloysius Mukasa munnakibiina ekya tugenda kuleetawo Eugenia Nassolo bagamba nti kebaleete omukyalo oyo ayitibwa era bamuwagire okusinzira ku bye tulina mukyala Eugenia Nassolo 2021 teyafuna pate tiketi y'ekibiina ekya NUP newankubadde era yambadde akakofiira kakati nti baagala okumuteekako weight ajja atwala ekitundu ekya Lubaga South ekirimu Aloysius Mukasa Towton Gold nti ababibala okusinzira kuona ababibala bali mu ttiimu ya Mathias Mpuuga nti ne constituencies endala omukulu akirowoozaako ne bw'anaaba talina kibiina kweyeekute okuleetayo abantu okuzoganya nuupu si byakubalekera mirembe ng'ate naye tebaagimulekera kakati nti erubaga kibalibwa nti ono omukyala Eugenia Nassolo batandise okumukubira ekikopo ate nga beeyambisa ne rediyo emu mu bitundu eby'emmengo okukuba ekikopo ate nti ne ku lutikko erubaga ono omukyala takonkona w'amaanyi nnyo abakulu bandibadde bakola ki baagala ebintu nga bigenda maaso nokulabika nti bitambula mwaka 2026 ebyo bwe biri otegedde nti oluvannyuma lwa Honorable Mpuuga okuvayo n'ategeeza nti obwa pulezidenti si kyeyandiyetaaza akaseera kano clandestinely enswera etutegeezezza naye tugamba nti yadde nga mubiwulira bwe mutyo naye ekiriwo kiri nti ate naye tebaagimulekera kakati nti erubaga kibalibwa nti ono omukyala Eugenia Nassolo batandise okumukubira ekikopo ate nga beeyambisa ne rediyo emu mu bitundu eby'emmengo okukuba ekikopo ate nti ne ku lutikko erubaga ono omukyala takonkona w'amaanyi nnyo abakulu bandibadde bakola ki baagala ebintu nga bigenda maaso nokulabika nti bitambula mwaka 2026 ebyo bwe biri otegedde nti oluvannyuma lwa Honorable Mpuuga okuvayo n'ategeeza nti obwa pulezidenti si kyeyandiyetaaza akaseera kano clandestinely enswera etutegeezezza naye tugamba nti yadde nga mubiwulira bwe mutyo naye ekiriwo kiri nti bateekateeka nabo okuleeta ababaka b'eŋŋange abaka abakkerereza mu Kyagulanyi ne leader of opposition aliko Yoweri Ssennyonyi. The inside story. Okulonda kwe tugendamu kwa muliro, we either make it or break it.
The inside story. President Museveni atufuze emyaka 4 mugamba aveeko kakati bwe mugamba nti vaako n'avaako. I am not a political activist. I'm a leader. The inside story. Nze n'emyaka 8 ndi kumpi kugenda mu ggulu. The inside story. Don't allow people to tell you we are stealing on your behalf. Leaders don't steal. We don't elect leaders to steal. The inside story. Materaka ruru kandi bakiba. Does not mean nti temudamu kulonda. N'ekitegeeza mulina okukola more than voting. The inside story. I am the president of Uganda. If you want to check my power, you try it. But you challenge my authority now and you see what happens. Mukwano gwange kusaba video jimpere ekigalo bwoba tonna bakuberanga ojuwa ekigalo era nziramu okujjukiza nti guno gwe mukutu gwa AKTV Media Uganda omukutu ogw'enkyukakyuka ogw'omuntu wa wansi ogw'omuntu anyigirizibwa kaakati nno bino byonna nga bigenda mu maaso Mathias Mpuuga n'okwekola obusolosolo n'okwekola ebitajja ku pate byonna nga bikyagenda mu maaso ampuliriza amawulire agava mu State House malungi si malungi jjukira nakoleddeko akatambi ne nkugamba nti amagye gano geeyawuddemu ebitundu bibiri era nga agamu gagamba tebasobola kukkiriza General Muhoozi kubeera nga yabakulembera ekyo kikafuuwe oba ayagala oba tayagala tayinza kubeera nga yabakwatira bendera okubeera nga yakulembera eggwanga Uganda oba okubeera nga ono yabatwala emyaka n'ebisibo nga General Museveni mbwe kye yakola bangi abasirikale bagamba mbu okusinzira ku General Muhoozi tebamukkiririzaamu oba lwaki tebamukkiririzaamu ekyo ojja kubeera nga naawe okyebuuza olowooza lwaki amagye gandiganye okukkiririza musajja ono ate nga mutabani wa General Museveni bwantumbweze bwe era nga General Museveni yazaamu promotinga n'amutuusa ku ddala erya General ne bafaanagana kaakati nga bangi omusajja ono baayiseeko beyasanga mu magye naye nga basajja battu abamu bakyali ku private abalala bali kubeera bali ali awo ku busagenti abalala bakyali ku bwa kano abalala bali ku bwa brigadier ng'omusajja abayitako dda ali ku fuulu General kaakati nno abasajja ne baga nti ekiba kibe ono tetugenda kubeera nga tumukkiririzaamu bino byonna nga bigenda mu maaso waliwo amawulire amalala agafulumye nga galaga mbu waliwo ekintu ekinene ekyolekedde okujja mu Uganda mbu waliwo ekintu ekitiisa ekyolekedde okujja mu Uganda era nga ne wenjogerera borders zonna eve Kenya eve Tanzania eve Rwanda eve Sudan ne Congo bataddewo security y'amaanyi nnyo obwerinde bw'amaanyi nnyo boda bazinywezezza nnyo lwaki bazinyweza bwe bati okufiirawo bufiizi ng'ate bulijjo ziragaya kaakati n'ensonga yeeno sooka ogiwulireko tutolontoke bakulimba bakubuulire kiri ludda wakiyitawa bakinoonyezza kibuze banywezezza ensalo zonna eziyingira eggwanga Uganda naye bamugamba waliwo ekintu ate ekintu wekiri kiri ntebe nze waliwo jja omuntu omu yaŋŋambe naye paasa lekerawo okulabula Museveni gwe gwe yagala gavumenti yaffe ya NRM egwe kagamba yagala NRM eve mu buyinza nze ndeka mulabule gwe va ku bintu bino ate mwe temunkwata wowe kuba enkya mujja kujja mutandike mumulabye egulula Museveni alina ripooti bbiri ripooti emu emugamba owedde abalala bamugamba bakulimba naye ebbanga lye bakinoonyereza tebakiraba naye nga weekiri kaakati waliwo ebintu waliwo effujja eryamukoleddwako eritali lyawano ku gundi nga lyamunda lye lyaleetedde pareedi obutabaawo kati Museveni n'akakasa waalibaawo ekintu kati bo eri munda kati waliyo okukyusa abali mu bitongole ebikessi be balyamu Museveni olukwe Museveni bakwate era Museveni bw'otakwata abasajja abo ogenda kusuula gavumenti yaffe y'NRM bw'otakwata ddamulira n'ebirungi abasajja abo n'otabakwata kubabuuza kiki gavumenti yaffe egenda gwetya owedde tubadde twagala kumenya likodi nga NRM ffe tusinze okufuga ebbanga eddene ennyo mu nsi yonna kye twagala naye wano nga ddamulira n'ebirungi bakyaliwo waliwo purobulemu awo nkubuulira Museveni bw'ogaana owedde kaakati nno ensonga omaze okubeera ng'oziwulira era zonna ozitegedde okitegedde bulungi mukwano gwange gwe angoberera era ampuliriza kaakati nno waliwo amawulire abasajja bakasuku bano
balumbye Fred Lumbuye nga beerabidde ndi Fred Lumbuye tali yekka mu struggle aliko abasajja eŋŋwaŋŋuli abasajja enkwatangabo kaakati abasajja bano bakasuku omusajja kyabakoze bayinza obutaddamu kulumba muntu yenna oba oliawo n'okumwogerako ebigambo ebikikinike oba katugambe ebitakwatagana okusinzira ku bigenda mu maaso omusajja kasuku mbu waliwo abamwogerako ebigambo mbu era Fred Lumbuye alina ebigambo bye yayogera ku kasuku kaakati bano ne basalawo nabo ne beegattanga ttiimu ne balumba Fred Lumbuye kaakati Fred Lumbuye naye asazewo nazza omuzigo n'akomyawo omuliro omuyitirivu ennyo era ebigambo ebyo njagala obiwulire naye nga tebiva mu kamwa ka Fred Kajubi Lumbuye wabula biva mu bakomuledi ab'enjawulo abalumirwa enkyukakyuka ne munnaabwe nga Fuutu Soja omulala era nga kino kiraga obwawamu obwa Sseruganda ekitole ekiri awamu okuveewaayo okulwanirira bannaabwe naddala abo ababa bagudde mu ntata bye bino bwe kibanga okulumba kasuku ebeera ataaka ku bonna mwe ki ekibalowoozesa nti okulumba Lumbuye ebeera ataaka ye yekka ng'omuntu ani yabagambye nti osobola okulumba amaka omuli abalwanyi 15 naye nga gozze na kapasite erwanagana na muntu omu era nga weesunze okuddayo n'obuwanguzi ojaguze bano abaana balina missoni y'amaanyi ekigendererwa kyabwe si kyakkuba Lumbuye yekka wadde nga beesoosezza ku Lumbuye naye banoonya okuggyawo buli ddoboozi eri kyayogera ku nkyukakyuka buli muzindaalo ogukyayogera ku nkyukakyuka teweerabira nabagamba nti Museveni ayagala bazzaayo mu mawulire g'emabega nga ye maaso ag'abantu nga we batatunuzza kamera tewaliiwo kiyinza kwogerwawo oba balinako kontrol batatunuzza kamera nga tewaliiwo kiyinza kusokolwawo ku mulembe guno amawulire gabadde gakubya nnyo Museveni nga gakunamya nnyo Museveni kubanga buli muntu yaweebwa omukisa okubeera munnamawulire azirongaazi okutta akasimu osobola okuweereza oyo gwe weesi siga wolaba nti alina following ey'amaanyi n'akatambuza akatambi nga gw'obadde ng'omusasi kakati Museveni ayagala gino emikutu gyonna ne bannamukutu bonna bano ab'amaanyi bonna abalina following abakyayogera nti agende abazingeko abasawuka eri omulundi gumu then bano aboogera ebyokuwemula bayandaale era bwe weetegereze nnyo abantu abakulidde missoni ekuba Lumbuye mpaayo omu nga ku lulimiro terufulumirangako kigambo kiwemula vidiyo zaabwe zisinga okutrendinga batrendingira mu ki mu kuwemula vidiyo zaabwe zisinga okutrendinga batrendingira mu ki ku nsonga za ggwanga oba za kisaazisaazi kakati ate ndaba nga gurupu y'abasaazisaazi yeegasse yonna kubanga nasooka kulowooza nti oba osanga kasuku yanyizeemu ng'omuntu nga Lumbuye amukubyemu naye bw'abazze n'agenda ku mukutu ogw'olumbe ogw'okwalula abalongo ogw'okuwayira ogw'okukola ki n'ogw'okukyala nga buli wamu agenda ayogerera Lumbuye n'awerekerwako emperekeza ez'amaanyi ennyingi ennyo nategedde nti eno mission kino tekiri ku Lumbuye yekka kubanga n'eryo ejje lyetenda amaanyi maama Lumbuye envubu nti mugenda kugisitulira mu nnyonyi Lumbuye envubu nti mugenda kugisitulira ku kidyeri bw'aba Lumbuye yalumba omuntu omu n'afuna akayiso afumite ku mutima naye atowolokoke naye maama yatowolokokera wangi n'agera n'amansa amayute wano n'amansa amayute wano n'amansa amayute wali bwambala n'agamansa ne wali ne banne ne bajja nga bakomberera tugenda kukuba taliiko babe olowooza ava mu bbanga n'abeera waali awo gwe ki ekikulowoozesa nti ye ogenda mukuba nga taliiko babe ng'ate gwe wowulira nti yakukubye naawe wabadde n'ababo oba mulowooza nti muli b'amaanyi nnyo okutusinga mulowooza nti tunafuye nnyo mutusinga amaanyi tukoleeza olutalo kasiggulu siikuule n'enfuufu ebimuwoza nti musobola okuyingira abantu pasono nze tolina woyinza kunnyingirira pasono kimanyiddwa ndi mwana w'abaavu nange nkyeyogere ate nze nasooka okukola ekintu kimu nasooka kubabuulira gye nvudde omubi omuzibu ataliimu yadde akanigguusa ataliimu yadde akawooma nze tolina wooba ogenda kunkwata nze atagendanga mu maaso abaana nze atagira mbu simaatagaba buyambi nze toyina nze woyinza kunkwatira bujega ebyo mutiisa abantu tujja yingira pasono addamu okuyingira pasono Lumbuye naffe tujja kuyingira pasono mwe kye mugamba nti pasono zaffe zo tuzitiisa nnyo oba mbi nnyo okusinga ezammwe abatamanyina bika byammwe abatamanyina buvuna buddo bwammwe mulowooza nti mbi nnyo